Manifesito eno bwe mba ntunuulira, tugenze tulinnya okusinziira ku bituukiddwako. Kati saawa eno wenjogerera tulabika tuli ku something like 70%, okuviira ddala eri ku 20%. Tugenze nga tweyongeramu, nga tweyongeramu, era nkakasa we tunaamalirawo ekisanja tujja kuba nga tutuuse ku percentage eri 100% or 99%. Wansi w'omulamwa ogugamba nti "Securing Your Future", twagala okusiima gavumenti ya NRM wansi w'obukulembeze bwa retired General Yoweri Kaguta Museveni nti ebintu bingi ebituukiddwako. Kati abantu baddembe era batambula freely okuva border ku border, ekitegeeza nti security eri guaranteed. Kakati ate engeri gye tuli nti tulina eddembe n'okuzaala, tuzaala nnyo, tetulina mirimu gijja kumalawo baana baffe bonna Abannayuganda. Kaakati awo muzeeyi n'agamba nti nedda, katusomese abaana babeere n'amagezi ag'omu mutwe nga basobola okwekolera n'okweyimirizaawo mu bulamu obugenda mu maaso. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.